Abaana ba muzeeyi Katwib Kagira basoma 30 akatali mukomere Luzira beekumyemu ogutaaka ne bakuma olumbe mu maka agawambiddwa kitaabwe omuto Kato Hussein Nalufule mu district ey'e Wakiso. Bano baasuze mu maka gano ne bakumawo n'ebyoto ssaako okukerera ku buugi n'ebyokulya ebirala nga bwe kibeera mu lumbe ng'entabwe eva ku kitaabwe omuto Kato okuwamba ennyumba eyali eya kitaabwe gye yali aguzizza omukyotala Hussein Drabo. N'amala okugatunda gwe yagaguza n'amugamba inti nno va mu nyumba yange najigula kati ye we yasalawo najja mu nyumba ya muganda we nga ne muganda we yatunda esente zatunze ku ttaka lino lyasikira ye yafuna naye obufunyi kuba si yalisikira mazima ddala sente tazirabako kati naye watwala ebizina by'ebyana bye n'ekikazi ky'ekiwunya talabawo. Bagamba nti kitaabwe yazimba amaka gano wabula n'agavaamu oluvannyuma lwa mukyala we okufuna obutakkaanya ne muka Kato era n'agatunda naye ekyajje abaana enviiri ku mutwe ye Kato ate okweddiza amaka agatundiddwa ng'agamba nti yenna nnyini ttaka era balina sobola kumusasula olwo yaguze ennyumba alyoka agitwale. Kino kyanyizizza abaana era ne basula nga beewera okujja kitaabwe omuto mu nju etaliiye nti kuba yaviiriddeko kitaabwe okusibwa nga bamulanga kutunda nnyumba eriko enkaayana. Kati ffe tusazeewo kubanga omuyindi yatugambye ono bw'ava mu nnyumba ng'oli bamuta agenda kola ku nsonga ezo batooli. Kati ffe tusazeewo tubeere wano mpaka lwanaavaamu. Kubanga tumuwadde ennaku ziringa 2 lwa leero na lwankya. Embeera ejja tuwaliriza tukyuseemu enkola gye twagala eneemuwaliriza okuvaamu. Waliwo omu ku booluganda lwa kitaabwe yabadde azze okuteesa naye ne bamugoba nga bagamba nti alya mu lulime ne mu luzise. Ye Kato yadduse oluvannyuma lw'abaana okuzinda amaka nga yeebase nga bamulanga kulemera mu nnyumba ya kitaabwe. Bano beegattiddwako maama w'abaana bano era nga naye abadde mu kkambwe eby'ensuso. Batubuzaabuza taata baamusiba batubuzaabuza emyaka mulamba batubuzaabuzaako ki wamba totawana nakudda wano totawana kudda wano tasagala nakutunulako Mbadde mukakka mu kimu naye ate ndaba ono muto wammwe aneereegako baye mukulu wammwe aneereegako. Mukyala wa Kato ssaako n'abaana be balabye tebaabisobole ne baggalawo ennyumba ne batambulamu. Abaana era tebakomye ku kyankya kyokka wabula baategesse n'ekyemisana wakati mu nkuba eyatonnye nga tebaseguka. Emmotoka ate anaagireeta ati tujja muwaayo akakisa afune mu bitaka ebweru tebatumanyiira okuba sisuubira ati kale nnyinza okufa naye ngenda genda Luzira nkimanyi gye njosiŋŋaana kitange naye era nga nkimanyi ekintu wazizze Luzira. naye ekikazi ekyo batuterewo ekisaawe twerwanemu tulaba atasinza ekyo kitugenda kibagirawo kiti ekyo n'amasiga gonna ekikazi ekyo bannange batuterewo wali ekisaawe nze luli nali njagala kisika wali ebiziina naye engeri gye nnakikoowa nga mpulira buli wekisembera gye ndi kipulira kiwunya. Club Kede TV ndi Kazaala Bwana Patrick Mukasa Nalufule. batutiisatiisa emyaka gyange gitiisibwa